سورة القيامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان على ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة. ولو ألقى معاذيره. لا تهرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه. صدق الله العظيم. سلفا إسلاميك دي أند بودينج برايمري سكول. النور في الدنيا يزيد. نيي مريمو الفصل الرابع. الفصل الرابع سبت بك يكون إيجامبا الإيمان بنصوص الوعد والوعيد. الإيمان بنصوص الوعد والوعيد. وكوكيريزا أبو جيريزي أبو كويسيما نوكين غيرا إنيوم بي منين بجانا تيمبو أهل سنة جماعتو كيريزا تيبوليشون نيشاجيا نغا تشيتو سو تيريمو كتسو بزوكوين غيرا جانا نابا كوزي بايو أبا جي كولي للا أبو جيزا وطبو كيريزا تيبوتو فدالا ile jana ya Allah jeri teri ko kubusa busa ate ne tukiriza alwaid waid yendagano oba kusubiza okwebonerezo kati tukiriza nti masogo shi Allah subhanahu wa ta'ala wali waadu endagane nundi eyokwingira jana ne waid endagane mbiye konerezewa era endagane zombiri zisi nzira kubikora byafe n'ebintu byetukola ki yetukola Allah jalla ala ya gamba man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiban yenna kola mirimu emirunje mitufu ejiminde kunzikiza ya Allah nomba ka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ya amalu salih omulimu gonno gukiwanta amalu salihu gino kubango mutakoze nga kola bi ikhlasin ganunya kusimisa Allah era takido kuwanga gukola ngana nabi sallallahu alayhi wa sallam yaigiriza kato mtu akola mulimogo nga musajja wa muchala wa huwa mu'minun nga aina imani ya mukoso mulimogo nga bukiriza wa mukoso mulimogo Allah agamba fala nuhiyannahu hayatan tayyiba tugenda kumubwangazo burungi alate wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun tugenda kubasa sulempera yo mirimu jabe mirungi bakolanga kunsi nono cha mirimu jo ne mirungi tukolano kunsi omuli okusala okusadda ko kusiba empera yaje yakuna kulwaki siwa no kunsi wabula portion jo funa nokola mirimu emirungi omuli mpisa nungi sekaza wadat somesa ka portion katufuna ko kyeweshi wa Allah subhanahu wa ta'ala atuwo angazinga buchi nga bulungi ate natakola mirimu mirungi Allah ajunyula na gamba waman a'rada an dhikri yanaba kumateka gange agajja mu Qur'an ne sunna nakola nga bayaga na wangala nga bayagala fa inna lahu ma'ishatan danqa Allah mu bwangazi
nga bwakanyigwa asibulungi tebuli mu butebenkevu era maisha tambone katitegeza utavuga moroka solo kuanga avuga moroka ngalimbe baguru na yeye wahuwa fiqala kangasura yalikira inokwera likira simutebenkevu atamu tanzo kuanga wansinga mulaba na miskini nga cha inokula mu burundi okushinga fugotula ba wawa guru kuanga abasinga balozo bulamu burundi kuvuga moroka usura mukalina kulia mugati kwa buru bandi ubalansinga dato ebyo sio bulamu burundi obulamu burundi buli mukusinza Allah na kukola milimu Allah jakola tia kubanga obira sefu mina shaitan sita Allah teka kwa urugo shani belanga te kulumba kukosa byayo ate kunkomera tusubira nti Allah sobo kufundikiza burundi okwa ukana kono gumura ba mumbere eyo ngasawe naso bulo kufundikira buchi obubi katiba al-iman bi nusus al-wa'd wal-wa'id kati kumutwogo walwezikiza fi ahli sunnati wal jamaa min usul aqidati salaf salih ahli sunnati wal jamaa ya'taqidun mujimuku misi ya jimide kenzi ka ahli sunnati wal jamaa tukirizira tuinezikiriza bi anna awaqib al-ibad ntiyenkomerero yabachi enkomero ya fabaki abaddu mubuhamatun tekoletia tekoletia temanyidwa enzikiza fe nche enkomero ya abaddu enkomero yange nawe tejikolotia teli ajimanyi nze simanyi enkomero yange wegenda kuba nawe temanyi enkomero wegenda kola ki enzikiriza la yadri ahadun bima yukhtamu lahu teri no mukufamanyi Allah gena mufundikiza atya enzikiza bali suna yo jama chegeza chetu ufuna mu kimwe cho ubera mwela likirivo gena fundikiro tya ahlu sunnati wal jama tukiriza nti awaqibu al ibad enkomer ya baddu mubuhamatun tekoletya elimu buham temanyidwa la yadri ahadun tayinwa mukufamanyi bima yukhtamu lahu Allah chagena mufunikiza nacho mbulamwensi kubanga nabi sallallahu alayhi wa sallam yagama muhadisi elimu bukhari inti innamal a'malu bil khawatim innamal a'malu obamwirwendala al a'malu bi khawatimha emir mwalla ajiraba ajibala kuchi kunkomere nolacho muzikia bahari suna wa jamaa teli no mukufamanyi nkomere wegenda kuba lakin wabula man adhara al kufra al akbar omuntu wayele sobu kafiri obuchi obunene nazimbe sabo nasamira lwatu naafu mabusiramu naafu tiobora naajerega Qur'an ne sunna za nabi sallallahu alayhi wa sallam ye naakula bikora ebiraganti bukafiri wabu nene na alayhi bihi tumulana bo nga tusinzira kuki tusinzira kuki kumulamula ko bukafiri a Rai na somisiza bakasiru bajiji muri bakasiru naam omuje nabahele so bukafiri obunene ebikole byebiraga nti bukafiri bunene tumula mulana abantu gundi oyo wa umina muamalat al kufari era tukolagane enkolagane ya chichi ye chikafiri atamu tubaheresa ebikole byobuki ebyobusiramu ebyobukiriza musajja asala jamaa awayo atula mudurusu tumulamula kontu rajulun salih musajja muki era tumusubira burundi era tukolagana enkolagana yabaki yabalongo mushakede kigambe ekyo man adhara lana qala umar ibn khattab radhiyallahu anhu umar agamba man adhara lana khayran omuntu wa yore saje tuli oburungi na yore so busiramu nakore bitufu yetuangala nembifo byabalongofu era
nafe tukolaga na yenga watukoza atya alena tumusubira mu ebirungi kunkomereye nebwa wanga enia ye kwakoyere ebirungi sikiki sinungi mathalan nga bwe mwali waliwo olukiiko olumu olubakunganyiza mu baduati omusajja omukafiri omu ku basirikale nawe ekigambo nayogera ekigambo ng'agamba nti ng'agezaako okuziyiza abasiraamu entalo tuzijja mu mizikiti n'agamba nti buli lunaku bafuna ripooti nga abaripooti nga baki abali yagamba bameka lukumi buli lunaku abasiraamu luki nga bava mu mizikiti nga baripootingira baki omusiraamu ayinza okuba nze oba ggwe ayinza kuba naye nga bwojjaanu muswala obeera rajulun mutawadu sajja swala nagani ne mudarusoze naye nga daloze kusoma naye ffe tukolagana nawe olwekyo tulabako kuki kungulu era netukusuubira bulungi newakubadde nga eniyayo si kiki si nungi ate omuntu bayolesa obukyayi n'obubi era tukolagana naye mu ngeri eyo yennyini bwetyo gwasaanidde mukitegedde omuntu ayolesa obukafiiri obunene tukolagana naye mu ngeri gyakoze atya newankubadde nga eniya kiki nga eniya ennungi kale kakati emutujjamu kaida egamba baahlu sunnati waljamaa nahkum bidhawahiri baahlu sunnati waljamaa tetulamula tetumanyi mbiri mitima tetulamula kiri kya munda tulamula kyetulabako kuki wali abagamba temusayira muntu musango aha tetusobola kumusayira musango naye tugamba nti ekikola kyakoze kyabononefu oba fulaani mwononefu lwaki asala ebirevu fulaani mwononefu lwaki alinnya mu ngoye ekyo nakyo kyetagisa omuntu asobola okusalako ebirevu neniya ennungi oba omuntu asobola okulinnya mu ngoye neniya ennungi zanna newankubadde olaba nsala ebirevu neniya yange ennungi mukubisala eniya ebeera nungi oba nze gwolaba nze newankubadde enyambala mini nze nyinza okuba ninaimaanyi esinga nambala jiribabu kisoboka tekisoboka naye tomanyi ayinza okuba alina emirimu egy'enjawulo naye ffe tumulamulaku tatabako kuki ebisigadde ebyemitima nebyakola mu kyamabiri wakati we naani ne allah subhanahu wataala aba mukitegedde ekyo bannange kakati baganda bange ba ahlu sunnati waljamaa teyina omukufu amanyi nkomerya muntu begenda kubeera ekyo nno kituwa okutya ekibuzo kiri lwaki omuntu asobola okuwangala ng'akola emirimu emiki emirungi kyekana kirese mu kitabo kyennyini kyembalaze kyetwogeddeko aleese obujuzi n'agamba qaala nabiyu salllahalaihi wasallam omubaka wa allah salllahalaihi wasallam yagamba inna rajula mazima omuki mazima inna rajula mazima omuki omuntu oba omusajja omuntu tabeera musajja yekka kubana omukyala ayingiramu si buli rajula ekijja kitegeeza musajja wantuvunula inna rajula mazima omuntu layamalu amala ahli ljanna asobola okukola ebikola byabantu bamuki ng'asaala asiiba asaala jamaa buli kalimu konna akalungi wokamanyi wekali ng'akakola fima yubdu mundaba abantu gyetukola ki gyetulabamu ng'omusajja wamujjana era tumusaira tumanyi wamuki naye nasalaga wahuwa min ahli nnaar denga omumuliro kisoboka ekyo omuntu okukola ebikolwa nga byabantu bamujjana obuwangaze bonna naye nga ate omumuliro nagamba wa inna rajula layamalu amala ahli nnaar ate omuntu asobola okukola ebikolwa byabantu bamumuliro wahuwa min ahli ljanna naye ngaatuba muki wahuwa hadithun muttafaqun alaihi
kisoboka ngomuto akola ebuwanga zobo nabikola bya kikafiri bya muliro nenga atwa mujana iye chikola chi kisoboka hadithe yokubiri ya abi abdurrahman abdullah ibn saud radiyallahu an gari bukhari muslim majidwa mushabu cha fe cha bulijo 40 nawawiya nga hadithi ya kumeka ya kuna itandika hadathana rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa sadiqu almasduq sija kugira biwanvu ne mubyo yafundikira yagamba fa wallahi alladhi la ilaha ghayru ndaira asinziba abatari mulaye na gatushinzo kujja ko iye agamba nti inna ahadakum mazmumu kufenze nawe la ya'malu bi'amali ahli aljannati asobola kola emirimu nga gya bantu bamuki bamujjana hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' abashigaza wakati wene ajali illa zira' eki zira' eki enzira oluta kala alulama nyagamba illa dhira' ay zamanan yasira abashigaza kasira kachi siruta nwankode cha jaruta wabula abashigaza wakati wene ajali kasira katono nyo fayasbiqa alayhi alkitab echa muandika ko ne chikola chi Allah cha muandika ko ne chikakata fa ya'malu bi amali ahli an-nar nakore chikola cha bantu bamulire chi echi fa yadkhuluha nagukulatia neyanga wanga adda ko abiru da bantu bamuchi wa inna ahadakum eromukum la ya'malu bi amali ahli an-nar asoro kuanga lo wanga zyo ngakola bikola bya bantu bamuliro hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fasbiqa alayhi alkitab faya'malu bi'amali ahli aljanna fayadkhuluha Allah chamwanika kone chitukirira nakole chikola cha bantu mujaneki Allah nakulacha ni bwatula shahada wa khalas wa huwa hadithun sahihun chitofu dalo muntu asobola kuangalanga akola ebikola bya bantu bamuliro naguyingira iye yani kumulembe gumbaka sallallahu alayhi wa sallam kyali kibadde omuntu omuddu yawanga erambu kafiri ebbanga okutuusa bawulira ngombaka sallallahu alayhi wa sallama alwanyisibwa ayiganyizibwa nayagala okujja okutaasa olwaki olwekikake nawonga nti asiramuka totaasa lwaki natola shahada nayingira mu jihadi nagenda akola atya afirayo ekyokubiri omuvubuka omuto omuvubuka yali aweereza nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam omuyahudi bwe yagenda n'alambulanga muki nga mulwadde nabi sallallahu alaihi wasallam agamba qul la ilaha gamba la ilaha illallah n'agamba ekigambo ekyo n'akola atya naafu kyafa tumukimanya ekyo hadisi ntufe manyiddwa njatikirivu ti nabi aina omuvubuka nga muyahudi nga muweereza naye nga si musiraamu omuntu naye mulimu ekyokuyiga nti osobola okukolagana atali muki musiraamu n'abatali basiraamu tubasike naye nga alaba empisa za nabbi naye nga tanasiramuka kale bw'alwala n'agenda amulambule omuvubuka oyo atali muki mulimu era ekyokuyiga nti n'abatali basiraamu bw'alwala tumukola ki tumulambula bw'amulambula n'amukolako daawa ng'amusaba akola atya era mulimu ekyokuyiga nti abakafiri tubalambula kubakolako ki daawa basiramuke namugamba siri musiramuka taata we yali amuyimidde ku mutwe namutumya namugamba nti taata olaba otya muzeeyi Muhammad kyagamba nti nkole kyagamba muzeeyi namugamba nti nkola kyakola atya n'agamba ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah eddakiika yennyini omuvubuka n'afa nabbi sallallahu alaihi wasallam n'avayo nga musanyufu ngagamba alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar ngayibaza Allah mutasiza namunyula namujja muki mumuliro kyekitegeeza omuntu asobola kukola nibe bashahada Allah namufunitza omuntu asobola kuba lujuju ebbanga najja n'alongoosa ewiikeki naayita ku muntu abadde ku busiraamu obuwangaazi bwe bonna bonna
Nolwekyo ekyo waliwo ensonga Allah kwasinzira okukimuwa omuddu, naye olwali tugenda kulaba saidi erwa, tugenda kulaba saidi yaffe eno, lwaki omuntu asobola okuwangaira mu busalafu ebbanga n'afa ne bamuzikanga muna bida, muloza lwaki? Lwaki omuntu ava e Madina nga musalafu nawangalanga omusalafu n'akolera omusalafu n'abulwanirira ne wajjawo akantu katono nnyo nga kamwetagisa kunywera nasala ddyo n'addamba na bida ate n'afuuka nkonyoga eri obusalafu, muloza lwaki? Watakidde okuwaba nsonga. Lwaki omuntu awangalanga mukkiriza nga mukyala yeebika jilbaabu niqaabu mutahajiba n'afundikira nga afidde mu ssabo, lwaki? Oba n'afundikira ng'enfa gy'afuddemu si gy'abadde agwanidde okukola ki? Okufaamu. Lwaki omuntu asobola okuba ng'abadde haruban lutalo nga w'amaanyi ku banabidaa n'okubavumirira n'okumira bidaa ezo n'okunyweza amazima n'okugalwanira ayende bukeera ekyanga akola ekyo kyennyini kyavumiriranga oluusi n'okusingawo, tubirabyeko nabyo abadde omukambwe nnyo ku bidaa ng'ate yagikola n'okusinga atabagikola eyali avumirira nnyo bidaa yenyeddwa ng'ate yazikulembera, eyali avumirira mawalidi ng'ate agakola ki? Mulowooza kiva ku ki? Ensonga ziyinza okuba nnyingiko kati abe ensonga mukaaga eziyinza okuviirako omuntu akoze emirimu emirungi n'afundikira buki, eziyinza okuviirako omuntu abadde omunywevu ku mazima n'agavaako ne musigala nga mwewuunya nga mugamba nange ebintu by'eddiini bizibu. Ebyokulabirako ne Uganda bingi. Ekisookera ddala banabidaa bonna be mulaba banene Uganda baali baki? Baali basalafu. Bonna be mulaba banabidaa Uganda ebiki ku bitabo byonna bye banna bye banabidaa bye mumanyi bye sijja kwogera manyi baali baki? Kiki ekyabakyusa? Baabulwa kyakulya, mu busalafu tewaali bikiibwa, eri baafunawo bakyala, baabazimbira maka, baabawa mamotoka, kiki ekyabakyusa mulowooza? Mulaba kyanjawulo kyonna kye baafuna badda mu bidaa nga bavudde mu busalafu. Watekedde okwaba ensonga. Ensonga ngaeyinja eri mu mirimu min amaali lkalbi, mirimu gya mu ki? So si bino ebikola ki? Ebirabwako. Ezimu ku nsonga esooka, bangi mufe abakola emirimu nga bwe tulaba naye nga tugikola nifaqan, nkola ya kiki? Ya kinnanfuusi. Man huwa almunafiq, omunafusi yalwa huwa allazi yudhhiru alislam waliman, yayolesa obusiraamu n'obukkiriza, wayubutuni alkufur walkarahiya, n'akweka obukafiri n'okutama kino kyakola atya? Ng'ayolesa kirungi kungulu naye ng'ate mu mutima kyenyume kye kino kyakola atya? Kyayolesezza. Bameka muffe abakola emirimu munkole efaanagana bwetyo? Era ntwala omukisa guno okujjukiza baganda baffe abali ku manhaji salafu, mulimu ku bitu abasalafu ebitulemezza okugenda mu maaso n'okukulaakulana nkola ya kinnanfuusi eno. Bwe tutuula mu nkiiko oba mu miitingi tetulina kye tuteesa kigenda mu ki? Abantu batuula mu lukiiko ne bateesa ate abo ne bavaawo ate ne balwanyisa kirwa, kinyina kiva kuteesebwako ng'ate muva kututuulako kikola ki? Ng'ate yandibadde abadde alina omukisa ogukireeta oba okukidibeetingako banne ne bakikisa bane bakikola ki? Ebyo bimu ku bitulemesa n'okukulaakulana n'okugenda mu maaso kyenkola ffe esinga ya kiki? Ya kinnanfuusi. Kyova olaba nti entalo tezigwa mu masaji zaffe. Omuntu ne bw'alitaka pulojekiti oba tukategedde mubuuza akakunyonyole n'etulwana bulwanyi n'okwogerera ne mulwana bakugenukana nga kiriganya okukola ki? Nalwekyo enkola gye tukolamu omuntu asobola okubeera ng'akola emirimu gy'eddiini wahuwa munafiqun, nga muki? Nga munanfusi. Almunafiqu la yuwaffaqu lihusni lkhatima, omunanfusi Allah tasobola kumuwa nkomero nnungi abadan, kubanga binaabikola naye si bye biri mu ki? Bamekamba siraamu bannanfuusi.
ngajja mu darusu naye nga tazze kusoma bula ze kukola ki kuwulira bye bagenda gamba zeeyo amawulire bameka mbakera ku salatul jamaa nga yasooka ku layini naye nga tajja kusaala ajja kukola ku nkomera omwezi waliwo bamusasula nga bamudiployinga ku masjidi Nakasero oba ku masjidi fulani nga omusajja omukafu yagamba nti afuna ripooti buli lunaku y'abantu lukumi nga bamuwa ripooti eva miki era kyaliwo kibaddewo okukone ku muzikiti guno nga guggulwawo omukafiro bwe yayimira n'agamba nti ndaba basikozi mwegendi setujja kugala muziki naye mwegendeza abasira abakozi bange mbala bano bangi ngasonga mbaki ngasonga mbaki mubatabuliiki tewaliwo banabida baliwo basalafu nga basongamu ngala bangi bangi abalaba balina ebirevu bakaniza n'engoye naye nga bakola ki afaanagana bwatyo teri nkomero nnungi era bwatuuka ku nkomero y'obuwangazi yonkomero y'obuwangazi bwe Allah jalla waala yafudahuhu amukola atya amuswaza naawe yoleka kyabadde ali walidhalika imamu ahmad rahimahullah agamba bainana wa baina ahli lbidai wal ahwa yaumu ljanais enjawulo wakati waffe abali ku kukola entuufu n'abazuuzi oba balina ebigendero bikyamu olunaku lwofa obujuzi bwonna bukola ki allah abasi abamu abafadaha nga bakyali balamu abamu n'abalindiriza mu kaseera k'okukola ki abamu n'ababikira paka ku lunaku lw'enkomeero agenda bafadaha kubaweebula kubaswaza mu lujjudde mu nkuyanja y'abantu ku lunaku lw'enkomeero nokyo bannange emimutandiko gikola nga tugikola imaanan la nifaaka nga tugikola bukkiriza si buki si bunanfuusi yenna akola emirimu kola ekinanfuusi tagenda kufuna nkomero ennungi ajja kukola akole naye ku nkomero kyayina mu mutima kijja kukola ki ensonga eyokubiri an yamalaha riyaan muntu asobola okukola emirimu nga mulaba akola mirimu gyaki gya ddiini ebbanga yonna naye ng'agikola lw'abantu kumukola ki kumulaba era ng'anyiikira nnyo n'akola era ne mumukakasa nti muntu mukozi oba musajja akozi oba mukyala mukozi naye nga lam yukhlisu lamala lillah nga takoze kulwani takoze kulwa allah yenna buli atakola kulwa allah la yuwaffaqu lihusni lkhatima kubanga ikhilas migaso gya ikhilas allah akuwa enkomero kiki naye atakola mulimu gonna kulwa allah tafuna nkomero nungi kati omuntu asobola okukola emirimu egyo ebbanga lyonna naye ngaekigendo kyo sikusimisaani sikusimisa allah tasobola kumuwa nkomero nungi bamekamu bakyala bambala jilbab naye ng'ajamba lwa musajja bameka abakyala abasaala nga tasaala lillah bameka abajja mu durusu nga tazzeemu lillah newankubadde ffe tulaba nti kyakola kiki era kyetugwanidde naffe okukkiriza ti muntu mulongoofu naye olwobutakola lillah ebbanga lyonna allah tasobola kumuwa nkomero kiki nkomero nungi nolwekyo tulongoose emirimu gyaffe tugikole kulwani ensonga eyokusatu an yamalaha riyaan talaban eriya kiwedde an yamalaha talaban lihududin adduniyawi omuntu asobola okukola emirimu gy'eddiini gyetulaba ng'anoonya bigendera byaki byansi ebyokulabirako bingi mufe abo walimu okugaba ne bakugamba nti genda osaze ku masjidi Nakasero oba masjidi fulani naye nga kikuleese kujja mu bakiraamu ki sente era n'olinnya ekituuti n'osoma n'omukaddima n'osetinga ne aya ng'ekigendero kyo si kuluŋŋamya bantu bano wabula kubajjamu kaki era nga senga zigaana waga se katusaze kati sente zamulime okukola ki awulidde eyo nniya nfu khatibu yenna alinnya ku kituuti n'enniya yakuluŋŋamya bantu bano kino ekyokujjamu sente si muli mubi naye kyekyekedde okubanga ekyo kigendero kiki kasaabira nga bakoze eki baluŋŋamya era mwekyo kyekimu olwaleero charity organizations nyingi ezimba emizikiti
omusajja asobola okuzimba emizikiti n'emizikiti netumwogerako bulungi bambi azimba emizikiti allahu jize khaira allah mwemu bulungi azimba emizikiti azimba emizikiti musajja aweereza ddawa naye nga ye kigendo kyo mukuzimba emizikiti kukola ki kufunako njawulo ye ng'aguzimba newe gutetagisiza kyovulaba abamu olwokuba neniya si nnungi akasawo ka seminti akamu abula kateka mubugaali abiri kasawo aka abamu nokuba mukimanyi seminti ennaku zino ekisooka munafu kyokubiri taweera naye kasawo kikoteka mubugaali omunaana nebazimba omuzikiti omwaka gumu negubanga ogw'emyaka etaano oba emyaka abiri naye ng'akikozeseeka abamu bazimba emizikiti nga tekuli na ttooyi kakati otekao ti omuzikiti ani weerabira ttooyi waliwo omuwarabu asobola okuzimba omuzikiti neerabira ttooyi kati ogwo muli mulungi omuntu agukola era ng'atambula n'ava kona agenda egindi naye nga ekigenderwa kye anoonya ki kufissaako omuzikiti gwandibadde ogw'emitaalo fulaani ajjeko afiseeko akola atya kyekimu era ne charita zino ez'obuyambi zetukola ez'okukola ki ez'okuyamba ojja kwesanga nga nze saagala kwegatta ne munnange ku charity fulaani kubanga nze njagala kwezza nzekka saagala kwegatta ne munnange ku charity fulaani kubanga njagala kukola ki munfune bulungi sinnagamba nti abazimba emizikiti tebalina ikhilaasi temukola tafusiiri sinnagamba nti abakola charity organization kiki naye abamu oluusi ennia tezibeera kiki tezibeera nnungi tezibeera nnungi nolwekyo omuntu asobola okukola ebyakola ng'anoonya mu bigendera byaki muyingira mu bannabyabufuzi abajja ne batuyamba ku mizikiti oba ne bayamba ku bintu ku nsonga z'obusiraamu naye nga ateega kalulu kagenda kujja mu 2020 era ng'ajja kuyimira samweya olunaku mu nnaku agambe mugende mbuuza benakaseero bannange sinze nakola bwenti bannange muvuddemu oba oluusi abamu bawandibaga bannange mundabiranga ddala nga benkozi mundabiranga ddala waliwo omulala yagaba ebigundi bya covidi ebidomola ebyamazzi ebyokunaaba mu ngalo n'abibunya mu divisioni emu n'abibunya naye nga bamuwadde akalulu emirundi ng'esatu ng'ayitamu naye kuno lwe bamuvaamu byonna agenda abikuŋŋanya era n'ayomba abantu tebasiima nabakolera bino era bakolera biri waliwo ne gwe bamunyumizaako yawaayo ku mabaati ku muzikiti bwe yagwa n'asindika omuseresi n'agabambulako awulidde naye yaliwo ng'agawaayo tamutenda ni musajja mulungi kati enniya kwe tukolera ebintu baganda bange teteekeddwa kuba mu kigendera kyaki kyansi ekigendera kyensi kiteekeddwa kuba nga kigoberera bugoberezi ekigendera kiku kiteekeddwa kubeera kusanyusaani allah subhanahu wataala ekigendo kiku kiteekeddwa kubeera kusimisa allah ebisigadde nebigoberera buki bw'obeera ng'ekigendo kyo okusimisa allah challenge yonna gyonoosanga mulimu ogwo ojja kuguma kubanga okimanyi nti tahtasibu l ajiri osuubira empera mu maaso gaani era okimanyi nti omulimu guno gwokola allah tajja kukuvaamu kubanga muli muki muli mulungi naye atali mukhlis bw'abeera fe abaddaayo bakunenyaako oba imaamu bamunenyaako nga yo kyanga seeka abadde asomesa ebyempisaano era nze mbireseewo nze temujja kummanyiira simwe mwansomesa nze ndi sheekhe munene nze gumulaba neetaaga era nze mbayamba buyambi balabe bitu aba nebagaa sheekhe tumuwabuddeko lwa bulungi ekimwogezo ebyo byonna byonna nze simanyiirwa nze gumulaba nasoma ebitabo byange sewali n'omuyampeera school fees haka omanya nti wali ikhilaasi waila allah atugamba khudh l afwa wamur bil urfi waarid ani ljahili nokyo baganda bange emirimu gye tukola tugikole nga tugyeemu ebigendeerwa by'edduniya ensonga eyokuna al ijaabu bil amaal abantu abasinga tukola emirimu nga netwemanya najo wal ghururu biha n'okweyibara najo kasitansaala ng'ogamba kasitansaala era allah nanyumejjana nze yazaagula kino era allah nanyumejjana kasankula kino abamu batuuka n'okukola amazaami ga nti nebbanga limmaze nga nsaala
kano kadongo ka, ka kezi nye kolo mwana wanga afumbiro elake kabi bili nyomba mama bafawo bemula ba bacha alabu bebitu kabela mkiriza nyo na bebitu kakubia kufumizo mwana we imani evao nebajia boarding Gomez nebawogola nikabu nebazi jako nojilibabu nebazi kasketale ngabe kwasa chakoro lumunako eh mama fechuli sanu kakodi nebela bila nti ibilisi akola bingi ibilisi akola hizo byaki ugana kuvuna miladamu Allah namugoba najigwa mkusasira tatu afi Adam alayhi salam yakola bingi yali akibaleki Allah namugoba mujana kakati nze nawe tujjawo kwa ibara ogamba kasachi no amune nsobe nyinyi zetukola ki zetukola goma nyiso bichi Allah kwanza kusinzo kuonereza eroma nyichi Allah kwanza kusinzo kukola ki okusasira abamukufe abashinga boleka ke kirevu nokendeze ngo engola olabango obusalafu olaba bukoze eki olaba obusalafu weddeyo olaba obusalafu tabuyingira mu byansimbi abantu bali azamanya ero sango mudu nga agatya abasalafu kusente lwaki kubanga abasinga mu fetwalo za ndwe kasole kakeche unokendeze nga bikoze eki edini eweddeyo empisa seka za wadatu somesa ako empisa ni basalafu bannaffe nga basobezza agudde mu nsobi kale katugambe agenze kunakolo mukolo ne bamukuba music empisa za fenaezi mpisa chi kubanga si malaika amshala fa gude muzina kaifa na waamilu tukolagane tutya amshala fu asobeza na aja sendiza basilamu feche tukola tukola chi tumu jakuwa imamu netu atine takuma kune tukunu mtekle tumutende tuteka teka kunutu Allahumma alayka bi fulani Allah mukwate ko ne familia ye ne mchala we na bana be nenga omuchala yabadde ongaziria tabadde yo wahakaza kakati fisha feke nyini zete jite tagisa mitu ekola gane afu ne bachala bafu bachala bafu ekola gane afu na bana bafu walo ono wesigenti abana bo bas bana abera bono vao bana abera basalafu ba aba bana abera best kubo kubanga bala bikolwa abyo omwana akula ngoroda maze psychological obwongo maze okutocharingibwa o maze okutibwa nga yala batinze newe nakola sija kwa musalafu kusinza kumuze byala ba akola oba kusinza kutata byaba koze oba kusinza kubyala ba koze bani maba mama bega musalafu tubuja kola ki era oyina subi nti mwalawo senga omuleto no musajja nga musalafu anamukirizo kumufumbirwa nga asinzira kubikola byo nenkwata ojo kwata mama we balo jakusanga bila akse chenyume checho nga walafu aga nti sagala musajja musalafu lwaki kubanga alaba gwe tata byokola byawukana ne kiki nolwaki empisa zetagisa bannange mu buli kiki mu buli kintu naddala ffe abagamba nti tuli basalafu ffe tuteekeddwa okubeera nnamba emu buli nsonga yonna bwe zibeera mpisa ffe tuteekeddwa okuba nnamba emu mu kiki muneyisa bwe zibeera kwata buli ffe tuteekeddwa okuba nnamba emu nkwata naye lwaki olusujja ne tuva ku mulamwa ujub okwemanya okwemanya ne ilimu okwemanya nti oliwa waggulu okwemanya nti gwe oliwa kitalo oba oliwa bbeeyi sheikh ayogedde kwano ku muntu okwetwala nti gwoli wanjawulo tali muntu wanjawulo muntu ki owenjawulo owenjawulo oyo atyani yali special inna akramakum inda llahi atqakum ne kullukum min adam mwenna mufena twava mwani tolina kikufuula special bwona ofa sanda ssatu ogenda kuteekebwa mu ttaka tali gwagenda kuziika mu bbanga mu ttaka kati oyagala kuwera special kola mirimu gya kukyani Allah subhanahu wa ta'ala naye ujub okwemanya ndwadde namutta evirako omuntu okufuna suul khatima walidhalika nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba thalathun muhlikatun bintu bisatu bizikiriza yagamba shuhun muta omuntu okugondera omulugube
wahawa mutaba nogobera okwagala ko mutimago wa ijabul mar'i bi nafsihi no muto kwemanya bubiziriza omuto kola ki kati abashinga tukola emirimu nga twemanye najo nga golinga yatuka nga golinga yatuka era olaba nti kati Allah asinzira kukoca omuliro era abamu babyogera naye kati nze kati alhamdulillah nze obwezi nabuvaako bakyala bange naabiri ngezaako kulya halal nalekako ekire nsala nejjama ngaalaba talina wasinzira kubamuki yalaba jjana gikola atya hatta abamu atuka n'okutambula ngaolaba atambula imaani njeere ngaolaba imaani ejjudde alaba imaani ejjudde naddala abalina fikiru lkhawaji kakati ujubu baganda bange zimu ku nsonga ez'omutawaana obudde bugenda bukendeera ensonga eyokutaano gye twatufunikira nayo esembedde eddirira efunikira nayo atta'yir wa tashhir binnaasi okuswaza n'okutyobola abaki abantu abantu abasinga kuffe allah gwawadde amazima n'ogategeera gwasaasidde n'olekako ekirevu gwasaasidde n'okendeza engoye gwasaasidde n'oyambala jilibaabu n'etekako n'enikaabu abasinga batyoboola ate abatanatuuka ku ddaala lye osanga omusiraamu omutabuli nga bw'alaba asala ebirevu amuyita masitula amutuma ennyamanya gakyala oba hajati kubanga alinya mu ngoye era ne baba asomesa alaga nti wamulira azikiridde kale abamu atuuka n'okweggyamu ng'alaba etasobola kubeerawo no kyakoze atya ng'alaba kizibu nnyo ey'okubeeraawo kubeera ono kufaanana ono kyakola atya kyafaanana abamu baganda ffe bagwa mu nsobi oba mu zambi obanga asobeza abandi muyise okumuzza tuku okwata muzindaalo n'omukuba n'omwabya n'otegeeza n'abatategedde nti mumulabye nze mbagamba mumulabye tumulabye fakaannaka malaku nga gwolinga malayika atasobola kukola kyakoze otya naye kyakabenje nnyo buli omuntu yenna lwaweebuula omuntu oba n'amutyoboola olw'ensobi gyaguddemu badala minannusi nfo ky'okumuluŋŋamya n'okumbuulira tasobola kuva mu bulamu bwensi okujja nga allah amugesezza nakyo walidhalika buli omuntu lwasuka ekkomo mu kukubiriza obulungi n'okuziiza obubi allah oluusi aleeta bala bitera nnyo okubeera mukuffe ng'abalinga abasalafu bwe twatumira banabida ekigendera kyaffe mumwe mulimu abatera okujja sheekhe baabye sheekhe bakubbe tubasanyalaze basaale babaage ekigendera si kubaaga naye ekigendera mu kusomesa kuno kubaalaga amazima bagategeere bajje gye gali oba kubaalaga bubuze babumanye nti bukyamu babwewale n'ensonga yokubiri bajjewo okwekwasa nti baafuna abakola atya naye ekigendera mukyo si kuba tyobola ddo bakkakanya era tetugenderamu kubeesukulumyako era tetugenderamu okuviira bannabida n'aboonoonyi tife tutuukidde tusobola kukola nsobi abadan ekyo nakyo kikulu omuntu okubeera omusalafu tekitegeeza nti malayika tasobola kukola ki abadan kubanga abasalafu abaatusooka basahaba era nabo baagwanga muki mu nsobi ng'ate baali ku mulembe ogusinga okuba muki omulungi ekyo kitegeeza nti omuntu okubeera omusalafu tatuukiridde ateekeddwa okubadde ebikola ki ekyo nno kitegeeza nti yalzaamu nakitukakatako okumunasaha okumuzza ku bbali n'okumutuuza mu kifo ky'okumukola ki badala min attashhir waatta'yir walidhalika ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallam omu ku basahaabi yali muddugavu nga yali bilal radiallahu anhu yaziina omu ku basahaba naga ti muhammadi allah yaleeta eddiini y'obusiraamu yajja ne muhammadi anokaddugala nayimira muffe abawarabu mu ngeri y'okukakkanya nayogera ebigambo ebitaali birungi ku kaddugala ono naye nabbi sallallahu alaihi wasallam yamubuuza atuayiruhu bi ummi kubanga yamugamba maama mutabani w'omukazi omuddugavu ng'amutyobola lwani lwa maama we atuayiruhu bi omutyoboola omuweebula lwa maama we nokyo muganda wange gwe musalafu allah gwawafasa eri amazima totyoboolanga omuntu yenna agudde mu zambi
Tochobola muganda bagudde mu nsobi. Chituka katako kubikiro yo Allah gwakoza atya? Gwabikide nene ebikirira. Wabula ate akoze nsobi nga ya lwatu Allah namwolesa. Tetuvayo kumukola ki? Kumulwanirira kubanga olwanirira bubuze. Naye tosuka koma ku muntu yenna akoze atya? Ekyo kiyinza okuviirako okufuna enkomera embi oba okukyuka. Walidhalika mukigendere nnyo buli seeka lwaliimira ku kituuti n'avumiire nnyo obwenzi n'abenzi tasobola kuva mu bulamu ensi nga naye agikozi ate yanze tukayinza kubanga dati mwenzi lwakikoze lwafunyisa omuwala oba omukyalo olubuto ate omwana n'amufaanana nnyo ekyo tukyabyeko bitajiriba alinnya nekituuti n'akikankanya awulidde waita kasera katona atenga ya gudde mwaja chanyini kete ata wadajira wadi wachi kubanga mkasera kawadachi bumira abadenga alaganga ya taswa chukulachi awamu no kubanga na ya sigara mchi muntu aburu ganda cheri mazami gemulaba ntua kula getasobola kula chi bemulaba ababula ababa kumula mwa cheri tuwa sobo kato usabula kula neku sababu sabi Allah nga chitugenda nga chitugenda ko atunyweze nule subaganda bange la tuayiru nasa bidhunubihim tetuswaza tetuwebula batuna machi na vyono nubiawe wabule tuka katako kubako oleli mazima nukuwela anga tuwa agaisa sunna chajerega muntono kuwa nchitari kusunna muagaisa chichi walidhali kamani haji ya fe ya basalafu erichi kusome samachi mubintu misato kusome sa tawahid okunyweza abantu kusunna nokuwa kubiza taqwa nga tumira bintu bisatu tuvumira shiriki na bidai na maasi shiriki bidai na maasi nebe tabitufura tukozeji kitu kitutu kiride erebe tubisomesa kubanga vunanzo abafe ne tabitegeza nti gwa bisomesa nti otukiride hatta tahkuma ala nnas otukama tokubala mura ngolabanga bazikide gokozo tya echo cha kabenje nyo yakabenye kufe walidhalika bonna abali abakambwe nnyo kusunna bafunikidde ate bafuse banabida nonacho bwetatuvumira amazambi gali tetugavumirira nabida tukivumira nti tetusobola kukola bida abadan bali tusobola okuzigwamu naye tuzivumirira lwakubanga si kye kituufu ekyekidogobererwa era buvunanyizibwa bwaffe kakitwala ku nsonga omukaaga esembayo attafritu fi dduaa nsonga omukaaga okweyibaala ne tasabaani Allah subhanahu wa ta'ala baganda bange teki twetagisa kusaba nnyo Allah nga kumuwanjagira atunyweze ku nkole kiki entuufu batono nnyo mufe abasalafu baba bagamba nti tuli basalafu abasaba Allah emirundi n'emirundi ng'osaba Allah akola atya akunyweze ku nkola bameka badde basalafu abamanyi olwo nga banabida naye nga bagenda basale bakiki mpola mpola nebagenda nebabinkira nebabulirayo nolwekyo muganda wange togayayira kusabaani Allah kunywereza kuki bw'otomusabe esawa yonna osobola okuseerera bw'otomusabe esawa yonna osobola okukolaki kyovaola batusinga imaani n'okutya Allah n'eddiini imaamu w'abanywevu nabbi waffe Muhammadi yasabange dwe gamba Allahumma ya musarrifal qulubi thabbit qalbi ala babanga nabbi asaba Allah munyweze kuki gwosaba dya kugeze kudiriro gwoloza okubeera ku kyoli nti wakyagala nnyo abadan fadlu min Allahi wa rahmatihi bulungi Allah byakwagaza n'okusaasira nakufuula kyokola otya naye kyoli tokiringa ggwe wainama Allah akwagaza bulungi kati musaba akikola atya walidhalika sheka fadlu karimu rahimahullah yashizanga nye dwe gamba Allahumma ya waliya lislami wa ahlihi masikina ala lislami aha hatta alqaqa dwe yonkulu nyo sheka jisabanga nyo buli kiseera era ne nalaba bufu wayo ngasaba ayi Allah wange Allah ya waliya lislami masikina ala lislami kubuki tukusinkane nawe sibyangu jama okunywera ku dini sikiki nawe osobola okukiraba bameka badde nabo ngolaro bakyuse
abamu bagenze mbakawariji abamu ababi nebido babi sala abamu bakwata tasibihi abamu bali nyamungoye abamu badeo mnyimbe abamu bali basala funga bafu baga gawalani badea mbono nefu abamu bali basala funga baga gawaya fualani badea mbono nefu ezo nenge lwezili walua mtu Allah gwalaba nga kubera kumulamu aina kumukagoza na mukagoza ebwo mikase jide lijali na wala mufenga Allah alaba kunyera kujini anakola ki wavuza nga bwana kugagawaza ogenze nga kubera omwavu kusasira obere ku dino musika nga akoza atya nga kusimi nga era kumwa bugaga nga nawe bomwa omulwaddewo omusawo kyamuganya okulya mu ngeri ya kumusasira Nengo sayo gankali yaninyedde katakalo nato musayo yakaganya yandiride kanyama nato musayo kaganya nawe Allah nakumbe nsimbi oberengo lirajulu mutawabe kubato ina kijja kwe kurutaza osula jolo sibanjalo tambuza bigere yakabutena jja kuva ojjo sale ngoli mugongo uwanike ku mikono musabe riziki kwabo nokaga rujatani kokudala nacha Allah jalla wala ya alamu ma yuslihu al-ibad amani ebiso Allah ebisibias ayamanyi bisinzira ako mudo kulongoka obo kufa okoroneka kwe kati gwalabye gwagalizo obulunga muno obulongofu ngabugagga abumuwa ate gwayagalizo obulunga no bulongofu ngabwavu abukolaja abumuwa chokabyo mbibisoro fuke songa egaga erongoka ate bimisoro fuke songa koletya walwa bakafwala lwabwavu walwa bakafwala lwabuchi Wara barongo kabwabu ngabera mulongo for mashallah tabarakallah bamu ava dava kumusalo ine kumuzikiti ya zina ni Allah basumula bunga akolaja ate wali abalala ngache baba bulungi mashallah tabarakallah lwachelira temina wida bagaga bagamba go mutakusana agati kati zensale chi ne sicha asaba ne bazabuchi nze ne bazabwe bazachi asaba kati mikono panike jaji Chiche nitaga, moro kanina, ochara nina, wana basoma, ndiwe lofu, ntegeseo business, jitamana, nebo mfaba na wajipaja kwa wajipaja. Katizi, nebaza webaza. Ate, wali wo, goi to kusaha na aga katizi nsale chinga na suje na njala. Mzia manyaga sara, ngane chokula chinga na bana bandemio kutala kusumiru. Mzia manyaga sara, ngane ye kwa Allah kwa kulacha. Noto maganda bange, adduaa. Walidhalika, Muzimu kudweza jamu Qur'ani, duwe gama Rabbana la tuzikh kulubana baada idh hadaita. Nai Allah fi, tobu ze mitima jafengo mazotu kulachi. Ulvanyolo kuwela ngo tulunga miza, wahamna la milda dunka rahma. Rabbana la tuzikh kulubana, tijitiza nyo jisa baada idh hadaita na, wahamna la milda dunka rahma. Rabbana thabita kudama na wansuna ala alqawmi alkafirin. Allahuma ya waliya al-islami wa ahli masikina al-islami hata nalqaqa alayhi. اللهم يا مصرف القلوب با يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك ندوندرا اللهم احينا مسلمين وامتنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين وارزقنا حسن الخاتم عند الموت ادو زبن زاغال كسبا انكمل نون جاغال كسبا ونبي محمد صلى الله عليه وسلم يا سبان غن التقوى نينغو ككس النبي تك الله نمو دواز كان اكثر دعاء يقول يا غامانغا Allahumma inni as'aluka al-huda nabiya sababu obulungamu wabula fe golabo limulungamu weta gobulungamu na wabula limulungamu ne nabi kana yaqul Allahumma inni as'aluka al-huda nsaba obulungamu ya Allah watuka nokola chi nokutya wala afafa no penensa ensa mukulia ensa mukulia ensa mubachala Ensa mukogera ensa mukwambala ensa ziri bitu bingi ne wala afafa ifa nokali kisinga kujja mubachala mushahawani wal ghina ompeno buchi ongagawaje mbere mugaggo omoyo atagenda kutunda dini lokuba nonya buchi nonya bugagga nolo kibaganda bange ezo zimu kunsonga ezinzo kuvira ko muto fune nkomere mbi obezi vira ko betulaba olusi okubira nga bachuka nalo chachegeza nje nago mulabachu savude ku nkole ntofu abati ajiriko abati ajukola atya
teyagiriiko kale kino bwe kizze neefuuka ensonga n'akola atya ngaera waliwo ajja nga mutabuliika waliwo ajja nayingira mu batabuliika bamanyi bagati gundi afuuse musalafu alesekonokyeba gundi akireba aleseeko kyakigudyo nga abantu nga bamanyi gati abalaka kigudyo era wallahi bugenda okulega ngaakoze ngati twamula baffe twamanya nti oyo tebajja kumuona kati abo bangi ng'abantu bamulaba nti rajuli mutadayin sajja munadini naye ngaebigendera byo biki nolwekyo tusabe allah subhanahu wataala tunyweze ku mazima baganda bange abagaliko tuganywerereko kubanga simangu gakukola ki gakunywererako tukakatako bisape kisookera ddala okutula wansi okusoma enzikiri zaffe tugitegeere bwonootegeera enzikiriza entuufu nootegeera n'obuze bwayo tojja kuwanyisiganya obuze namaki namazima kubanga omaze obitegeera ekyokubiri tuwanjagire nnyo allah atunywereze ku maki kyebaita athabat allah okunywereza amazima era fe okunywera ku mazima kulina wasaire amakubo baseka ge bajje tusomesa ekyokusatu tukwane emikwano emiki emirungi eginatuyambako okunywera ku mazima allah agamba wasbiru nafsaka maa allahina yaduuna rabbahum bilghadati walashi yuriduna wajhahu wala taadu ainaka anhum turidu zinata alhayati adunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furuta tukwane emikwano emirongofu emirungi eminywevu egitasobola kukoleka kufa oba kufaafaagana oba kuva ku mulamwa ebbanga lyomala ng'okyali nabo ng'era bwonova ku mulamwa bakuga nti muganda waffe komawo bakukwata kuki ku mukono tuleme kukwana mikwano nga bw'oba oseeredde bakola ki bakongera bongezi wabula tulina okukwana emikwano nga bw'oseera bakuzza bakukwata ku mukono nga tugenda nywera va ku mulamwa tova ku mulamwa komawo ng'okola otya nababeera nga tebakuzza tebakusenda busenze nolwo ebigambo ebyo baganda bange sigenda kusingakaawo nolwo kyetufunikira nga tugamba nze naawe tetumanyi kiki nkomeero yaffe kitegeeza ki obutamanya nkomeero kitegeeza ki teweeyibaala na mirimu gy'okola tomanyi bwegenda kukola ki bangi abakyuse nga bakyali balamu bangi abakyuse ku nkomeero bangi abafundikidde obuki etiiza nnyo okusaba allah akola atya akuwa enkomeero kiki teweeyibaala na mirimu teweeyibaala na mbeera gy'olimu bangi abadde abalongoofu ne bafunikira nga bakoze eki nga bakyuse nolwekyo era kimanye nti omwononefu oba oli avudde ku mulamwa gw'olaba bw'oba tosabye allah naawe asobola kyangu nnyo okufuula oli akyoli namufuula gwe kyokulutya bameka mbadde abononefu ennyo ng'olwaleero ate be balongoofu ennyo ate bameka mbadde abalongoofu ennyo ng'akyolaero baki nolwekyo al umuru biyadillah obulunga muli mikono gyani ya allah subhanahu wataala ekyokubi kyatufunamu obutasukka kkomo kulamula bantu ng'alinga gwalamula amanye enkomeero bweneekola etya nze naawe gwalamula ne gwalamula tetumanyi kiki wabula kwekaabirako n'okuwanjagira allah atuwe enkomeero kiki nze naawe tulina kusaba allah atuwe enkomeero ennungi kyetusembyayo muganda we yenna bw'agwa mu nsobi oba akoze ezambi kubanga si malayika oba alina kyataniddwamu kikakatako gwe kumuzza kubanga muganda omulumirirwa tuyagala azikirire kikumwogerako nakumutyoboola oba okumusenda ate omwongere mukola ki mukuzikira obwakyo omusiraamu yandibadde subhanaka allahuma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka waatubu ilaika wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salaam ekituufu pulogulaamu ekigoba njagala kwetondera mwenna abaze pulogulaamu y'okuziika nti wakyaliwo ekituute mu kitono inshaallah nkirize tumiikirize
Dan saya ingin cakap ini adalah insyaAllah. Om Suri Sabu Sabu.